Wazeo wera likirivu olw'omuwendo gw'abaana abafumbizibwa nga tebanneetuuka mu ggombolola y'e Nakalama mu disitulikiti y'eiganga. Okunoonyeza okukoleddwa mu disitulikiti y'eiganga kulaganga eggombolola y'e Nakalama yeekulembeddemu ogw'okufumbiza abaana abato. Era ng'emu ku ddo n'ensonga gye twafuna ey'omwana eyali ng'ali kutwalibwa mu bufumbo ng'akaali kwetuuka yasobola okukuba ku namba ya Ministry ya Child Helpline 116. Aba ministre basobola okutukubira ku district twa following up ensonga eyo. Bino byogeddwa akola ku by'abaana eyiganga Ivan Nyende mu kukuza olunaku lw'omwana w'omuddugavu eyiganga. Omukolo gwategekeddwa ab'ekitongole kya Epicenter ne Hanga Project nga bali wamu ne district eyiganga n'ebibiina ebirwanira eddembe ly'abaana. So if you marry when you are not above 18 years, that is child marriage. Iyo mkwanaganyo w'ekitongole kya Hanga Project ne Epicenter Andrew Madaga ategeeza nti batongoza kaweefube okuziyiza okufumbiza abaana abato n'okubazaamu amaanyi baleme kugwirana n'ensonga z'abasajja. Katugezaako onyo okwedukatinga abazadde abo role responsibilities zaabwe n'abaana. Yakola ku nsonga z'abaana ku poliisi eyiganga n'abiri emmere yennyamidde olw'ebikolo ebyokutulugunya abaana ebisusse nga mu mwaka oguwedde abaana 96 basobezebwako. Abaana ababuzibwabo bali 3 eyakusibwa ali omu be baalagajjalira 14 n'abalala. Abaana mubafe ku ino kubanga n'emiti gyaifwe giri kuvaamu ekibira. Olwaleero tulina ebitongole bye tusiibye. Aiti kitegeeza nti ebyo n'ebitongole byonka ebirya eiganga oba ebikola eiganga. Matuveemu ebibala ebinatuyamba. Mu ngeri y'emu ebibiina ebirwanira eddembe ly'abaana e Rakai ebyennyamivu olw'ebikola ebyokutyoboola eddembe ly'abaana ebyeyongedde e Rakai mwe basabidde be kikwatako okwongera okukwatagana awamu okuziyiza ebikola bino okweyongera. Mu bibaana okoddeyo mwe mundi okusobya ku baana abawala ne babasiiga siriimu okufumbiza abaana nga bakyali bato olw'okwagala ebyenfuna obutabasomesa okubatulugunya n'ebibonerezo ebikambwe naddala bamaama batabazaala kw'ossa ebirala bingi. Ayogeddeko wano temwaka ogwedde ensonga cases zaali 16 ezaaloopebwa ku poliisi mu myezi 10 zokka. Tulina abaana emisango gy'abaana 20 abasuuliddwawo. Missing and abandoned children are 20 reported. Baba na mwalipota yabwe gye basomye ebyennyamidde olw'abazadde be Rakai abeefunyidde ku by'okubafumbiza nga bato n'obutaagala kubasomesa ne basaba abazadde baabwe okwekuba mu mitima okukomya bino. Gavumenti ya Uganda ne bw'enaateekawo eddagala litya ng'abantu tebasomeseddwa okuva ku kufumbiza abaana nga bato bajja kuba ng'abayiwa ensaano ku mazzi okugyako ng'abantu mubuliiddwa. Nze njagala kusaba, tujja kusaba mmwe abagenda mu paalamenti abayimiriddewo mugende mukutuusiza amateeka agakwata ku protection y'abaana tegatuyamba. Soma Frederick ne John Bosco muli wabwe kusakidde gweino kwa Bukedde TV.